nti waliwo yagamba nti ngenda kufa lwakusatu. Nzikibwe ku lwokuna. Eddaame lino lyakolebwa omugenzi Levi Nakabala afiiridde ku myaka 82 ng'ono abadde abeera ku kyalo Muwera Mukadde ekisangibwa mu ssaza ly'e Busujju nga n'erubya mu Kampala abaddeyo n'amaka. Reverend Samson Katante agamba nti yawulirako ku ddaame lino era ng'abadde alina okulituukiriza. Yalaama n'agamba nti bamuziikanga essaawa nnya era n'ategeeza nti bwe babanga basusiza essaawa nnya kwolwo tebamuziikanga, bamuziikanga enkeera. Era ekyewuunyisa yagenda n'agamba ngenda kufa ku lunaku lwakusatu banziikanga ku lwakuna. Naye bwe baba tebasobodde kunzika ku ssaawa ezo ennya ku lwokuna banziikanga enkeera ku lwokutaano ne kituukirira. Namwandu w'omugenzi annyonnyodde omu ku bakwakuliza omugenzi bwe yasinziirako okukola eddaame erifaanana bwe liti n'agamba nti yali tayagala bantu kusooka kulima ate bakomewo bamuziike. Tayagala bantu kuva ku lubimbi bajje bamuziike. Naye kirala tamanyi bifa magumbi. Ayagala bimusange atuukeyo ng'obudde bukyali asobole okubimanya. Babadde basaayo ssanduuko y'omugenzi olwo abamu ku bako ne bajja n'embugo era nga zino bazisudde busuzi ku keesi ebadde emaze okusibwa mu ntaana. Abakungu bazi bategeezezza nti omugenzi ebigambo bino azenga abiddingana. Engeri y'ekyewuunyo ndowooza yayagala abeere nga teri muntu aziikibwa mu kiseera ekyo. Singa waliwoawo abaana bawakanyizza abaana abo abakkiriziganyiza n'okwogera kwange banjiwangako ettaka ne bandekawo ate tebabeererangawo ddala bagenderanga ddala ne nsigala n'abo ababagaanye okunzika mu ssaawa nga mugenda. Abantu bakira batuuka okuziika kuwedde olwo ne bagenda ku ntaana ne bayiwako ettaka. Omugenzi alese abaana 13 ng'omu aganye okumuziika mu bugenderevu. Basatu n'ekitundu batandise ebyokuziika. Ffe abamu tuvudde Masaka okujja eno okuziika naye tukere eddakiika 10 tusanze bamaze okuziika. Ate omulambo gw'omuvubuka Badru Kakande yatiddwa ne munne gangu guziikiddwa ku bijja by'abajjajja be ku kyalo Lwanda Empugwe esangibwa mu ggombolola y'e Mukungwe Masaka wakati mu kwaziirana. Abakungu bazi bakira beekokola etemu esudde enkundi mu ggwanga. Hajji Twaha Kakande yasikira kitaawe w'omugenzi agamba nti yeekebeze bulungi omulambo gw'omugenzi n'asanga ng'okutu okumu tekuliiko. Lwakuba abasawo baamutunze naye nga kiraga nti n'omwana yasigazza kadookooli kokka ako wakati. Bwe baamusaze baamuggye ku ttama n'okutu ne bakutwalirako era okutu okwo twakunoonyezza okutu ne kubula baagenze nako. Okuziika kulembeddwa mba mashiika bavumiridde ebikola eby'ettemu so nga n'abatemula bannaabwe ebintu bye bakujubanirira bagenda kubireka ku nsi ate bigabanibwa abantu abalala. Ng'obulamu bwe tulina mulimu bantu bannaffe ye obulamu bwaffe nga tebabulabawo ku lw'okuba kati nze nnyimiridde wano ne waliwo afuba ennyo alabike nti oba njokera mu nju kuba n'empugwe kyabaddewo. Abakungu bazi babadde tebannagenda kuziika basoose eggango ne bafumba engoye z'abagenzi kwe babattira n'ekigendererwa eky'okuwaliriza abeenyigira mu ttemu lino okwerongoma. Ettemu eryakolebwa mu kitundu kino liwalirizza omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa okuba olukiiko eggango n'ategeeza nga yebongedde ku bungi bw'abasirikale ssaako n'okuwa ebikozesebwa omuli pikipiki, radio kolo n'ebirala. Katamanyi ka Katonda ke kalina okulagibwa tukolagane wamu tusobole okufumbutuka abaana abamenyi b'amateeka. Luka Kajiri, Ronald Kakoza, Nesenabuli Abagalaina, bibakusakidde gulire lino.